Namala nebangamba mbondi nokwegatta kumpaka. Kumpaka? Bana ulide bakugamba wegate ne bigi jo nogamba wakusabira ko omukubaluyi. Baba tela deba mvuma. A video ka kivumo kyenyini kamana. Bigi jo kusaba ko kiba kivumo. Nada cho kivumo kyenyini. Oli aberanga akutte jambia na ajintema wakati mu mutwe. Ale kisi. Bigi jo simusajja. Musajja wabakazi abalala si wange nze naguti. Kali mubera musola mulumu babiri kati olwemwe gatamu ko lunaku lumu ne kiba kibi. Kale newe tusulamu. Newe tusulamu kolido. Newe batuleka kumsinga tuli babiri. Making a sure anti yeba sene mujako e jambia. Nzene mutema ne muta. Nesigala unze kakumsi na katapo. Kali ngachechi wagana ngachechi garo gukwe gata. Chegeza kwa kubate geza anti nze sola kwa gara bigi jo. Ensonga esoka. Muganda wange. Mwedila chimu. Nzewe mulaba. Tetuina chetwe dira. Bali dawe kale amazima gaganu. Nze ne Big Joe tusobola okwegatta. Na yenze sagala. Nito chidaba mwami asi. Tunafuna mfunyi fili. Ate jo. Ate che mwagala. Nito mwagala. Tunafuna mfunyi fili. Nichobotu gamba. Ate ngazivu hawa. Ma, zija kujia mpola mpola. Nenjaga lala saja la wamvu nga batono. Kana wea kwenye tema. Kati bigi jomu mumpi. Si mumpi na ya si klasi yange. Bana nge class attracts class. Devintu ya klasi ya abu mizda abantu wano. Ile wana big dam. Ge mazima. Ya abu mizda umutu wano paka kuhuli la bubi. Musiki, olisi kilasi ya mbwe. Echinto kwe gataba na Uganda bachila babati ya mbwe. Awa tuwa kurumi nidi wakati, bana babati baga manti wa diva anga bate geza azi. Era na diva. Wala baba anjaka za bigi jo na diva. Haa, doni ya siya gobruga basajja. Wanji ba, wangama wanu wanji Dubai muna bakuwe gohaniza. Nego toka wabude. Aunti kabata, sisabola kugata bibiri. Sisabola kugoba sente na love. Nchano nya sente wendi manzizemu okuzifuna. Nja kugwa mukwano. Kubanga nze njagala wenjagala mutabani wa filao. Sirina kumumalako mirembe. Njagala kubeera Justin nga sikalubiriza musajja. Simumalako mirembe. Love enyuma nnyo nga waliwo sente. Teri muntu akulimba ati gyeri omunaku anyumirwa love nga tayina sente. Nze n'abantu abatalina sente simanyi gye bajja feeling. Mwavu tukwa kuyimba. Kuluza feeling bajja.